Katonda waffe yeebazibwe nnyo, aweebwe ekitiibwa kubanga asaanidde. Weebale okuba ng'olaba ebigambo bino mu kiseera kino, era nkwebaza n'okubigabanako n'abalala. Okusaaga awamu n'okubalaata kitera okubeerawo mu mboozi ze tunyumya mu nkolagana zaffe n'abantu abalala. Era ebiseera ebisinga obungi bangi tukikozesa nnyo okuleetawo enseko n'ebirala, mpozzi n'okuwulira nga tuli wamu era nga tusanyuka. Naye nna kye njagala nkutegeeze nti ekigambo kye bayita ebigambo ebiva mu kamwa ko okyegenderezanga. Mu kitabo kya Ngero essuula eya 26, olunyiriri 18 n'okutuusa ku lw'e 19, waliwo ebigambo bino: ng'omulalu akasuka emimuli n'obusaale n'okufa, bw'atyo bw'abeera omuntu alimba munne n'ayogera nti, "Sizannya buzannya." Ebigambo byo ebifuluma mu kamwa ko, tegeera nti bisobola okukola oluyiira. Tegeera nti biyinza okuba byakusaaga nye ne bikosa obulamu bw'abantu abakwetoolodde. Weegenderezanga nnyo okwogera ebigambo eby'okusaaga, kubanga oyinza okufaanana ng'omulalu akutte effumu ng'agenda okulikanyuga. Ekituufu kiri nti omulalu bw'akwata effumu oba ng'akutte emmundu n'agikusongamu, oteekwa okukankana, kubanga tamanyi na kumanya tena kyagenda okukola kiyinza okukola obulabe. Buli kigambo kyonna ky'oyogera ng'osaagirira eri omuntu yenna kifaanana ng'effumu ly'okanyuga nga tomanyi oba ligenda kutuuka. Liyinza okutuukira ku mutima gw'omuntu, enkomerero ya byonna n'afa. Nkolagana nnyingi nnyo ezifudde olw'abantu aboogera ebigambo eby'okusaaga nga birumya abalala. Nkolagana nnyingi nnyo ezifudde olw'abantu aboogera ebigambo eby'okubalaata naye nga bikosa obulamu bw'abalala. Buli lw'oyogera ekigambo kyonna ekyokusaaga eri omuntu omulala, tegeera nti oyinza okuba okanyuga kasaale, oyinza okuba ng'okanyuga ffumu. Kituufu, omulalu ayinza okukanyuga effumu ekyamazima ne litakwasa, naawe nga bw'oyinza okwogera ekigambo ekyamazima ne kitabaako nagwe kirumya, naye tekijja kubeerawo bbanga lyonna. Kyenkusaba kiri bwe kiti: bulijjo yogeranga ebigambo ebiwooma, akamwa ko kafulumengamu ebigambo ebiwooma, kubanga ekiseera eky'okubirya bwe kinaatuuka, saagala bibeere nga binakkaayirira. Saba Mukama akuwa omukisa ng'olowooza bulijjo ku bigambo by'ofulumya eri abalala, kubanga biyinza okubeera ng'akasaale akayinza okufumita emitima gyabwe ne kabazikiriza. Mukama akuwa omukisa ng'olowooza ku bigambo ebyo enkya ya leero.